zilegera zezicha tufuga nuruwa lero yensonga lwaki teri yalia situ guava nansi na afuka mkulembeze buli mkulembeze chimuleta mundu chimutu wala chichi mundu norweche tufuga wano mundu simwe sema teka gamatio huinza wawa na ishi tufo huinza wachi wa mundu lutalo wetu wana kwekulinya kumundu tusi wangule huinza budemuchi mubandu. Kati hajo mbedi chaba dava gamba e mundu tojikuwa koka nulie kuveko tinkubia akalule mundu e kolechi e vewe nevao bobato ina wiyinzo kusoka akapapula keba kuwa kukuronda kasi gananga kapapula sika nulu akalulu wiyinza kwa kolechi bo ina bobato weto ina wiyinza bakuwa kapapula kasi gananga chi uria mkunganya kwa yagala mkoreza, kwa yagala sureli, kwa yagala la mkose sacha yagala kare mno, yenso ngaro achile kwa mwurira bulije mpita ba mbeira kurusegele nga mkababa ba mpika nyaburi wa mu kwa kubanze nga mbaba andu ngie chisera chokuru oleza mkaruruko kati kekana tutuara kekana tujja mu mbeerero ekyo mu kiveeko tuyina kwekolamu omulimu muki omulala twekolemu omulimu omulala si kwa mundu tukwate mundu tuwanye naziri kubanga era nazikwatako naline Museveni netugenda mu nsiko netuwangula ezobote nelutwa ezetwajja nazo nezifuuka ekizibu ekipya era n'olwaleero singa tukwata mundu nezigobe za Museveni ezaffe zezinafuuka kizibu ki ekipya kati twagala tuwangule mundu ffe nga tetukozesezaaki naye tetujja kukozesa kapapula olyo nannyini mundu kategese nti omusuulire mu kabokisi kakutte nga yanaalangirira tikajja kutwa naye tetujja kukozesa kapapula olyo nannyini mundu kategese ndi omusuulire mu kabokisi kakutte nga yanaalangirira tikajja kutwa n'olwekyo tulina kuteekawo embeera endala era embeera endala eyo gye tuzimba abantu teri kibasinza maanyi we mundu tasobola kusinza abantu abatalina mundu naye nga beetegese bamanyi ekyokukola tasobola kubasinza maanyi bwe tubanga twetegese nababutegeezaako kamba w'ekyokulabirako netugamba tikuva enkya teri mmere enaagenda mu kibuga ab'emmundu banaabeerayo singa tugamba teri mmere kuva enkya enaagenda wa mu kibuga tukulaba oti seeta oge ku gaali ogende tewawulidde sooka okolesi sooka oddeyo banaamalayo ennaku mmeka nga tebalina kyakulya era bagamba ja akutegedde kati kube otuleetedde ebizibu kolaki genda bobokka bajja mumukola naye kenyini bw'alaba ebintu nga bikalubye ye kenyini akolaki adduka n'okudduka nga twalina sasi nali muli okubye kale nno bwe twekolamu omulimu ffenna awamu era chairman kyayogedde kituufu bwe tubanga twerumaaruma tekijja kutuuka ffenna tulina kussa kimu naye nga tussa kimu nti twerwanako si kuba nti simanyi tugenda kukuba akalulu oli atulangirire kituwangudde tekiriiyo tulina ffenna okwekolamu omulimu gundu wayo akuva enkya tukwata wano era bwe tukwatawo teri kijja eno kukyusa embeera eno tekitwala na wiiki emu ng'embeera ekyuse kale nno olwo lwe lutalo lwe tulwana mujja kuba nga mubiwulira tujja kubategeezanga nti kino walwana we tutuuse n'olwekyo beera ng'owuliriza ekigenda mu maaso ffe twagambye nti twagala we kutuuka 21 nga kino kikoze eki nga kiwedde nabwo bibakaluubiridde era owulira babadde bagamba simanyi okwewandiisa kunaaba mu gwa munaana kati basenkudde ne bagenda mu gw'ekumi oba oli awo mpulira tibaagala n'okwongezaayo ffe n'olwekyo tumuwulire kimu twerwanyeeko tutya tetujja kuva mu mbeera eno nga tetwerwanyeeko ffenna awamu tulyoke tetereeze ensi ekolere buli omu eweereze buli omu kyayagala tweyagalire
mukwanga ya nze wendi bangamba gwe omaze myaka 10 oyagale chuka chuka tenja norwecho pula sija kupula ngifuka chuka tenja ndiya kuruhana